nawulidde message eno omukulu Charles gye yaleese boyfriend ba distractions ekyamazima ddala kituufu emyaka gyonna gye twazaaliramu tewaliwo mukwano tewaliwo mukwano tewaliwo naye sitaani abaza era abaliza ddala kubakati senga Florence ono omulaba senga mbadde sirina mwana nandibadde ebintu ebimu sibirowooza nti olwaleero omuntu agenda n'abeerawo n'apeeka mukama mpa omusajja mpa kimpa naye nga sebo ogenze mu buvunaanyizibwa obweki buyinza n'okulemesa okukola ebintu ebimu mukama by'abeera akoze akugambye naye ebiseera ebisinga kyensookera ddala okugamba mukama omwana wange okitegeera mujuliza nnyo oba nanemesa n'okola ekintu kye nina okukola nga mugambye kati ani agenda omuliisa ate kati wuyo akyali tannaba nakutuukako omusekenjwe kati ntandika butandisa okuweerera okiraba kati zezo zennyini nyini omusajja distractions yabadde akoze ki yabadde ayogerawo akuteerawo awo waneeno basinga omanzi abaliwo basobola okitegeera ebintu sibidde eno nsibirala naye kati senga mbadde bw'omu bwe nti bwannamunyigina buli kimu mba nsobola okikola ki okikola kubanga bwe mba nfunye emmere nsobola okumanya nti leero nfunye kawunga ate kiro gijje nfunye yakawunga ngenda gira mwenda kusatu nsobola okibeerawo naye omwana omuto bw'aba tayagala kintu aba takyagala ate tomubuulira ebyo nti ate munange tewali sente biki tajja kulya ekivaamu nga alwala okitegeera kakati ng'olina obeera n'obuvunaanyizibwa obuliko puresha okitegeera nti katonda bw'atakuyamba oyinza n'ofa ate ono akutadde ku puresha n'omuleka wabeera n'akuba so kati n'obeera awo nga bonna n'ogamba kati kamale okumutuusaako wano okitegeera bingi distraction y'amaanyi nnyo oba kati waneeno omanyi mukama kati ne bwakira ku makya n'afita n'agamba Florence oli muweereza wange teeka wansi byonna ebikola ky'oba omanya nti abantaddemu muguwa asika busisi atwala lwampaka omanyi kye bayita nti yawaddeyo saddaaka yasaddaase naye tebamutwala nti agenda mundamu ye temuli mu kalowoozo konna tekisoboka okitegeera era bwe mbanga ngenda bwe neesabira nga bwe ngamba omwoyo omutukuvu nyamba nkole okwagala kwa Katonda okitegeera nyamba buyambi nkole okwagala kwa Katonda kuba bwe nakola okwagala kwa Katonda Katonda ajja kunsobozesa n'ebinene byendaba nti omwana nsobola kubimuwa biki ajja kubimpa ate ye Katonda naye munange si kyangu okubuulira omubiri ne gutegeera ekintu ekyo nti Katonda oli era yabaddewo ne ku mbeera eno yonna naye bye weewaana nabyo abadde ye si kyangu okitegeera omubiri gutuuka ne gwogera naye ate bwe mbanga nzeka I can decide okitegeera kati olaba ekyobulabe ekyabeerawo okitegeera n'obeera awo nga omuliko wekka ne sitaani bwe yakuleetera n'akugamba nti oyo ye bbaawo nga bwe twali tugamba nti be baba abafu takulinako okitegeera tabirinako tamanyi nakumanya nti oba yazaala n'okuzaala tamanyi nakumanya oba omwana asoma okitegeera ate naawe okumanya nti tewamuliiko naawe kwe kubeera nga tomufanako tomanyi na namba ze gye ziri tomunoonya namunoonya tomugulira na byamwana okitegeera kati eyo ye witness ey'amaanyi gy'oyinza okulaba nti it was just a distraction naye tewaliwo wadde okwagala okitegeera sitaani yali apanze bibye era ng'alina byakugira okutuukako era ng'alina destiny yo jase okitegeera osobola otuulako kino gamba tobifanako era kati gwoli ku bwongo ogamba mukama nyamba omwana wange asome naye ng'oyinza ogamba wamuzaala bwomu okitegeera ng'oli bibyo otoba na muntu kati osanga omuntu oyo nga si kyangu okwagala kwa Katonda okujja mu bulamu bwe jjukira eri yali distraction kati mukama ayagala okuleeta omusajja omutuufu okitegeera ojja musanga omukyalo oyo ng'agamba biri ku sayidi zombi omusajja omwana ono olumu bw'atabeera na mukazi asobola okubeera n'omusajja era n'omusajja bw'atyo nga tafaayo ku mukyala bwe yazaalamu omwana n'omukyala tafaayo kumanya bya mwana ali atabiki kati omusajja oyo ogenda n'omusanga nga distraction ye yabeerawo awo kati ebiri ebituufu mukama okumuleetera omukyala omusajja naye n'agamba bwe naleeta omukazi omulala mu baana bange okitegeera n'abeerawo n'atoba n'abaana n'agamba akamala bakuza batuuke ku stage bweti n'abeerawo mu bulamu obuzibu ennyo okitegeera n'omukazi n'omusanga agagamba abasajja bazibu mbadde nenoonyeza sente zange nensobola okulabirira omwana wange kitegeera kati ate ngende esaawa zino nyingirire obufumbo omwana wange anaalya ati omusajja ayinza n'okwefuulira awo nangobesa omwana kati n'osanga omuwala agenda nakuva mu stage ey'obuwala n'omwami w'omutuufu agenda kujja bwe kitabatisa era mwebaze mukama kubanga mwalokoka okitegeera kyekino kyowulira kye mbagambye nti mukama asobola okunteekamu omuguwa kubanga nalokoka nantwala lwampaka mu byange naye nga sigenzeeyo lwa mirembe naye kubanga kati mulimu eri ensiga endala egamba nina okukola okwagala kwa Katonda ne ngenda lwampaka kati kyova olaba nti ojja kulaba nga mukama akutte lwampaka akusibyemu omuguwa akuyingizizza obufumbo kyewali osuubira nti omusajja agenda bonyabonya omwana wo mwana wattu nekitabeera n'akutikula omugugu n'akwagala n'omwana wo ne mubeera mu life nga omusajja tamanyi nakumanya nti omwana ono si yamuzaala naye ng'ekyamazima amatuufu Yesu yakusibamu muguwa okuyingiza mu kikyo okitegeere kati noono omusajja bw'abanga alokose kyekimuyamba mukama n'amugamba oyo omukazi mutwale kugambye mutwale okitegeera mutwale n'amuleeta n'alabirira abaana b'omusajja n'atabakolako wadde n'ekintu n'ekimu n'abalabanga abaana be n'abaana nabo ne bamusiima ne bamulabanga maama waabwe nga tebalina kye balowooza okitegeera naye ng'olaba n'omusajja oyo mukama okumuyigiza okumuliwa omukyala w'omutuufu amusibyemu muguwa ntunuulidde akantu kano ne ndabira ddala nga distraction y'amaanyi kitegeera awe wakoma okusoma si we walina okukoma okusoma abamu sente zaali weeziri naye kubanga sitaani yali alengera ki ekijja mu maaso okitegeera kati waliwo n'abalala walukufe walokoka naye okyaba tolinga n'omuzimu gw'obwenzi is a distraction sitaani alina bya akubuzaabuza oleme otuuka ku kituufu okitegeera akubuzaabuza amafuta ne gabeera nga gayiika buli kaseera gw'oba osenyeeyo ate n'oddamu n'ogenda n'oddamu ate n'osenayo ate n'oddamu n'ogenda n'obeera awo ekivaamu n'ofuuka kikola mu kyaki n'ova ku nsi kuno ng'obonyeebonye okitegeera naye nga twakeera ku makya tewali n'omu yangamba nti nfaayo era nga bwe neetwalayo bwe nasalawo ne ngamba wano tewali future okitegeera omusajja yayogedde akagambo choice is your choice teri muntu asobola kukyusa choice ya muntu era ensiga eri mu buli muntu yenna asobola okusalawo n'agamba nti I'm going to be a wicked person ngenda kutta ngenda kuppa ngenda kati nyingidde obwamalaaya okitegeera choice gy'osalawo esobola okulemesa sitaani okukozesa ekintu okitegeera esobola okulemesa sitaani okuyisaawo emiziige
nga guli awo gutudde n'ogamba nedda ngambye nedda okitegeera so bwentyo bwe nasituka ne ngamba n'ensigo yange sigireka nengenda n'ensigo yange simanyi oba ali atya oba biri bitya nze ntoba kati nansigo yange kati ate singa saagwa mu mikono gya Katonda kati awo wandibadde osanga nga nnoonyeza ensigo yange ekyokulya mu bulungi ne mu bubi okitegeera ate biba bizibu nnyo eyo gyasanga nti mbadde engulu bantu bangi bafunye obulwadde bwa siriimu naye nga bangi badde tebabufunye singa babadde basingo okitegeera naye distraction eno yajja tonnaba kweteekateeka tosome na kutuuka ku mulimu gwo tolina na mulimu okitegeera ozaaliddemu abaana ofunye obuvunaanyizibwa tonnaba kufuna ki kwegamba is a very big mistake gyotayinza nakutegeera Katonda yekka yasobola okwambulamu ekyo n'ofuuka kitonde kijja n'akomezaawo ebibyo kuli kuba kubbiba okitegeera Mukama akomyawo ebyaffe paka kati ekyamazima amatuufu kati sente zenfuna ku butasoma bwange nandibadde nfuna nti omulimu omwezi nga kunsasula sente ezo nali ngenda kujjawa namwe mukimanyi bulungi nnyo okufuna akakadde pulasi shai baba okay okufuna omulimu okukusasula akakadde pulasi akakadde njogedde kangi nga kale ensanvu ate nga nazo sebo okubeera ng'otuuse gwogwo omulimu baba basoma ekisooka gwabanga yasoma mwana waani okitegeera connection ezi okitegeera so nti olaba lodi block ebeera okitegeeza famire egenda fiira mu bwavu okitegeera naye Katonda akyusa ebintu kubanga kati osanga abasajja nga musajja kubanga wa myaka gyange naye nga talina kasobola ogamba nti oba asobola oteekawo akasiisirawo nga tewali amugoba okitegeera ate nga n'abalala bakusinda nolowooza byatandikawo ebyo byatandikira ku distraction kati obwana n'obuzaalira mu distraction ne bukulira mu distraction nabwo ne bufuna distraction lowooza olaba obwavu bujja bulanda ensobi emu egenda ng'etuuka ku generation from generation to generation naye Mukama bulula okitegeera kati bwabululira anzibuludde anyange Florence nkuwadde omulimu wano wendi Katonda nkuwadde omulimu kati esaawa zino ndaba nga okusomero mwana wange njagala asomere mu Christian schools olaba kati ate bwenkugamba nti bw'oba mu mikono gya Katonda kiyamba kati nemanyi omwana wange kisobola okufa kiri ekyange ekyantuukako ne kifa singa nga mulaze mangu ekkubo lyaki lya Katonda okitegeera eyo ensigo ne tugitta kati ate Mukama nanyamba kati omwana wange nina okulaba nga ebikulisa agifuna naye ku mwana wange nina okulaki ogifuna olaba bwekifa kati omwana kati jjukira ataliko n'omukono gwa Katonda naye luli agenda kulikola nga amanyi maama yasabanga busale n'ababe ensigo eyo gyagenda okubasigamu n'omulimu ogufuna agenda kusaba okitegeera kati ate yajja kumanya nti bw'osoma kintu kikulu osobola okukola omulimu gwaki ogw'ebbeeyi ate kati ojja musanga nga alina naye okubeera nga abaali abaana b'okusoma kino olaba bwekifa naye ani abakibuludde oba ani abakise Katonda akasajja kekiikawo awo mu butamanya ebiro biri byali biro byaffe bya butamanya era kibi nnyo omuntu okusalira omusango omuntu afaanana bw'ati n'omukuba n'omukuba okitegeera biba biro bya butamanya olaba nga bingi amwana kati ate awo n'osanga omulala biwanvu bwe tuba tutogedde ku distraction oyinza nozeewuunya omuntu ayinza n'okuba nga yasalawo choice kati njogedde ku ekyo distraction yava mu bwenzi batandika ebyobwenzi ng'okyali mwana muto oba infact tebuna mu bwenzi bukaba wala okitegeera batandika okukaba wala ng'oli mwana muto ebyavaamu bwe bibeera bwe naye kati oyinza osanga omuntu nga just ate ye ekyaleeta distraction mu mikwano yafuna connection ezenfu okitegeera nezonoona obulamu bwe tagenze takoze ekinaafu wenjaga okwekutula n'atuuka n'okugwa eddalu okitegeera Mukama tusaze oyo era naye bw'azaala agenda kuzaala mu muyaga n'akaana ke bazadde kabeere kayaga Katonda bw'atayamba enjaga n'ekoleera okitegeera ate tulaba essaawa zino wano fenna ng'abanyenda y'ekliniki tuli mu kununula famire zaffe tutya nti ne bwe muba musaala nga tusabira emizimu simanyi nti olunaku luyinza ziba nga toyeteza ku mizimu gy'abeewamu n'egyebukojja nga tokolimidde na bwagwo bumaama era tuli boolwo Mukama anaatuuza olugero okitegeera eyo generation naye nekulasa neefa neevaawo omusajja yayogedde ekintu era bannange tulina abaana okubalaga Katonda omwana omusanga bwatyo ng'alina gundize omwana akulidde mu magezi agafaanana bwe gatyo ajja kubeera nga alina ne timetable n'agamba nze nina kuzaala mu bbanga bwe riti okitegeera omusajja mwagala mufunye mu bbanga bwe riti byonna bibeera ku timetable tasobola kukola nsobi kati atandika okutunda agalaba nga buli omu amutwalira mu sizoni etanabatuuka alaba distraction okitegeera aba distraction agantu amalira ebiseera bingimu kati ganoonya sente amadde nkyabagamba naye ekinjogeza byonna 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 jasi kintu kimu ekiteweekubakisa kuba kati oyinza ogamba ye obulamu bwange nabwonoona tebunaba bwonooneka kasita obeera ne plus ne Yesu bwobanga kati obulamu wabuwadde Yesu buli kintu kyonna kisobola okutta okitegeera buli kintu kyonna kisobola okutta mu layini yaakyo nga bwe kyali kirina okubeera kuba kati sitaani yali akikola luli ng'agamba kenkikoze kino alina kudda ku sayidi yange oba yagala batakolaki yagala awamba okitegeera naye obuwambi bwe n'atamalaako ne wabeerawaawo ekyabaawo Yesu n'akweddiza kubanga wali buwe okuva ku ntandikwa ebigambo bingi bye wawulira era ne bannobola bwe bakyali abamu baabiwulira naye tebyakolaki tebyabagasa abalala babibeeramuko ne batakiraba ebintu bya Katonda byakuvumikiriza ate nga bw'otunuulira ki ekigenda maaso mpolampola ate bajja kujjukira okugamba kati tubiddemu bwe abiremeddemu n'ogumira buli kimu n'otambula mpola kati n'obulamu ng'ogamba bwa Katonda oba ndi ntya ogenda vaamu omuntu kati baliko bali nabo abasooka ne babiddukamu bayagala obiddamu era bajja biddamu naye ate bwe banaakuyungira sinakindi bayinza obutasobola kuyunga kubanga buli lunaku olukya ng'okyali mu Katonda oba ogenda ku ddala buli lunaku olukya ng'otambula bulungi ne Katonda abaakulaba babe bali olokuse nabo ne basooka ne bagamba akansooka enzireyo keeri okitegeera nja kubiddira buddisi bajja genda okoma weeru nga tebakyakutegeera bagamba kale twali tulokose naye okitegeera so twebaza Mukama omanyi nze bwe mba nga njiza ekintu njize kale nkankutteko nnyo fumiitiriza bingi kyoba omanya nkuwaddeko kitundu weebaze Mukama kubanga nkikuwadde n'ekikuwa sandi kikuwadde bwe kityo kye wayizemu nga tewakiŋŋambye
mukama atusaasire naye mu byonna nze ndi musanyufu kubanga ffe byonna bibeerawo olw'obulungi bwa Katonda ensobi ze twayitamu twaziyitamu naye ate era tewali kyezatukozesa kubanga mukama yatusaasira okimanyi nga waliwo kati ab'emyaka gyo nga muyimirira nga muleka n'emyaka naye nga bakadde nnyo nga bw'okiwulira ng'embeera ebacunyizza okitegeera ng'ebacunyizza ngo bagamba nange ono nasoma naye tuli mu myaka gye gimu nga bagamba nedda embeera erina engeri gyekaddiyamu omuntu okitegeera ate eyo sitaani gyayagala neweekyawa neweekyayira ddala n'okyawa obulamu bwe nekyawa obulamu bwange naye wabula mukama ye mulungi kati nkwagala nga bw'okiwulira negendereza n'okwegendereza ate kati ndabika nga ntuse ku level ey'okubeera nga simala gali ana wenzijjawo nekugamba sigenda kulya tokitwala bubi ebiro bye twali tulina okuliiraliramu twanoonya ebyokulya ne bikolaki nga tewali atuwa tewali musango gwe mbankoze gwe mbanzizeewo nesirya okitegeera temusiba olwaleero nankyawa omanyiza obudde obwo obwekiro eyo nga tewali bensombuwa mbeera nnyo nempulira abasajja bakatonda nga bayogera mba mbitegeera bulungi naye musumba nagamba tegeeranga nti eyo level ogivuddemu level ey'okusabiriza wagivaamu kitegeere nti wagivaamu ate oli tomusabye ajja azunga n'obulabulabu okitegeera tomala gakwatakwata bulabulabu tomala gajaja ebiro bye wali olina okuliiraliiramu tewali gwakuliisa wabanoonya ne babula kati teweewuunya nti kati akikola ngaani mwoyo ki ogumutumye ekitegeera bayinza okuweera awo ate nga guba bukusinze olina sente ezisobola okwegulira buli kimu kyoyagala lwaki ogenda kati ngeri okyabamira kugundi kumere y'okumikola okitegeera naye nga kituufu tusuze ku nsala nze nalya lumonde ne mukene nentuka okubeera nga lumonde ne mukene kikolimu okitegeera kyatuuka mu bulamu bwange nga mpulira nga kikolimu ng'era nga sisobola kuddamu kufumba lumonde na mukene mu sefuriya yange mu bireere nga mpulira nga kikolimu naye kati nsobola ate okumufumba si kugamba nti kati mulyanga luli kati ate nsobola ogenda nenkagula kubanga obanga nina ekisobola okulya emmere endala naye olwaleero osazeewo okulya mukene naki na lumonde ne mulyanga amwagala naye luli nga sirina sente zigula mmere endala okitegeera nga nina shoppinga mukene na lumonde n'obira wiiki eno n'okwata ey'okubiri n'eyokusatu amazzi ne kugwako okitegeera naye mukama mwesigwa byonna mukama tumwebaza tozanyisa katonda kale tumukemere tutambule nga bwayagala tufube nnyo okulaba nga tutambula nga bwayagala tufubeko n'omwoyo omutukuvu ajja tulaba nti tufubye ate awo naye bwatukolaki bwatuyambira tulabe kale obulamu bwaffe gye bunaabeera naye nga tosobola kuyimirira ng'oyimiridde eno ate okulola kuli eriko ojja kuba tosobola nakumanya ani akuyambye ekivaamu obulamu bwononekera awo okitegeera tugezeeko okulaba kati twesize katonda atukomezeewo ebyali byafa ebyali byabula mukama mwesigwa buli muntu yenna yandibadde ayagala okufuna oba okuwulira ebigambo bye tuyisa wano mu meza yesu ministries oba kotenjolo bwe tufuna okubeera ng'olina chance ng'olina wifi oba ng'olina obusobozi okusobola okubikula message efaanana amagezi bagula amagulu gali so expensive ebintu ebyamakulu bya bbeeyi naye waliwo ojja kwesanga mwana wa katonda ndowooza mukama ngambye nkozesa eno chance njogera ebigambo bino nga olina access esobola okuba ng'odawunilodinga message efaanana bweti kubere naye ng'ogamba sirina budde ng'obudde bwoba ofunyewo bwakukola bigambo oyagala bu message bwa dakiika 2 obwo tebusobola kubeeramu content azimba obulamu okitegeera n'obeerawo ng'owuliriza ku message bwa dakiika 2 bano bwe bakusindikira tebasina bwa katonda oli nakusindikira enjiri ya saawa namba nogamba ono nga mpuliriza ati ebintu ebyamagezi babifuna na budde ebintu ebyamagezi babiteekamu essaawa babiteekamu sente naye ukanimagine mwana wa mukama akuwadde akobwereere akakuwadde kabwereere waliwo chance ey'okufuna amagezi gano agafaanana bwe gati kubwereere osega kubwereere naye ogamba tolina budde ekyo kiwanvu nnyo kitulako ddi nekimali funa engeri kiyo nayo n'okulaba ng'okitulako okimaliriza weegulira akadde oyinza okwekukuma magezi n'okola n'oyisaawo exception n'okuteekamu n'oyambala ekigoye kyo nga kinene essaawa esimu n'ogiteekeyo onoonya magezi okola emirimu nga bw'owuliriza amagezi nga tewali amanyi nti olina n'essimu okitegeera kubanga kati message esobola okuba nga empanvu ng'ojja sumagira esobola okuba nga mpanvu nga tetusobola ogamba ate nagiwulirizaako kitundu nga tisobola kuddamu giwuliriza kimalayo ate nga waliwo omuntu asobola okikola bwatyo nsobola okikola bwetyo ne ngamba nakomye wano enkya ngenda tandikirawo paka buli nakimalawo okitegeera mukama atusaasire oli nabeera ne sente nga yandibadde agulamu ddata n'agenda ku youtube ajja yambula ey'amagezi amagezi nayo gali mu njiri gali mu bintu bya katonda abasajja ba katonda be balina amagezi ate gaba gabwereere ageerigana amagezi nogasanga mu seeri nga sente ga bbeeyi oli omuntu abagula kujja kumukansolinga wananabunabwana naye fe tugafunira bwereere mu kyaki gaba gabwereere okitegeera n'agenda n'ayagalamu abakazi ne bamulwalizaayo n'avaayo nabulwadde ate nga yandiguza eddata n'atula ku message bwete empanvu n'avaamu n'amagezi omusajja ansomoozezza obutabo bwe yakasoma leka mukama fenna atugabira abali wano mu New Zion Ministries abaana baffe tubatwaleko mu masomero ga Christian schools okitegeera kubeera kati oyo omusajja omulaba ateeka okuba ng'era yakulira eyo nga yasomera eyo obutasoma bulimu okuze